chabojo chali tata mama omkaikuru osibirota Nelly Williams ya tu unakolwa lero okubera nga kubuzako mu lulimi oro we are trying to be African wano Crest TV tribes diversity tugenda kuba yonna tujja abakonjo abani tujja Okay, mbakulisa yonye abagenze mu kanisa olunaku olwaleero kyemukoze nno kyamanyi nnyo nnyini ddala abalwadde mbasaasidde konyo abayina abalwadde so sorry abafiiriddwako abantu bammwe bambi tubasaasidde konyo mukama abanyiga ebiwundu era abagumye ndeese mawulire gassanyu olunaku olwaleero ndeesaani ani gwenzize naye neetolola mu bwenti nkomewo ate nkunnyonnyole ki ekyakabi Ngawe mbagambye Rest TV tugenda kuyingira mu kingdoms ezenjawulo era ne mu tribes ezenjawulo tukyaleeta nnyonyine ddala. Kakati kkiriza nkuleetere kembabazi Loretta Given ate abeere ng'akuyisaamu eggaali y'obwakabaka. Loretta, kyekiri eyo? Omukolo guba kubanga guva mwankole nandigambye nti amazina ganje. Naye engeri gye guli nti munaye guvudde mbanyoro njagala okubeera nga nkutegeeza nti empaako yange. Hey, ni ya moti. Gali gona gomanyi gata kwa moti. Elia kembaba zitoli rekayo. Tutuse butelevu. Sunday kuisize tia butelevu. Tuba tuzize mnangu kutusake cha tuleta. Nawe chikutuziza ku TV. Tuberenga tuchikutusako bulungi. Oberenga nawe omanya biche bigenda maso musike. Ye mikolo nyambala cheriko. Biche bigenda maso kutimba chokuliko. Nze mwana mwala Loretta Given. Nagai kembaba zi. Nelia nagai tulireke. Tuliyeso nywe tukosenye lya kembabazi nakorayo tutambulidde mbatoro nenga njagala okubeera nga nsooka okuyozaayo zaabannaffe munange abafunye ebirungi mubafunye ebirungi wiiki eno mwe muli ne kabaka wetoro oyo nyimba kabamba iguru oyo munange olunaku a wiiki eno yennyininyini mwe mbadde amatikira ge ag'omulundi ogwabiri mu omunaana Ate ne munnaffe we Busoga, Kyabazinga wa Busoga, oyo nga wiiki eri tubadde mu kujaguza bikolo gituwuube essaawa yonna n'omukolo gwe tujja kubeera nga tugukutuusaako naye munange wiiki eno abaddeyo n'amatikkira ag'omulundi ogw'omwenda. So bye bibadde bigenda maaso mu wiiki byonna bitulaga nti nange tomanyi essaawa yonna tujja kubeera nga tugenda mu mikolo naye ng'olunaku lwonna tugenda kubeera nga munange n'olunaku olwaleero nga Bride of Bliss tukutuusaako ebirungi eby'amaanyi ng'era twolekedde kuhingira kwa mwana muwala Stella Loretta Mbabazi of course Kembabazi ne Nelly gwe ngenda okuwa erinnya oba leero ngenda muwa linnya ki kanjira ndinoonya nkomewo tuzeebwa nno okujaguliza wamu nga Stella ayanjula Didrik n'okwakalaana kwaffe Stella mukyala mulungi mu bwomu era alabika obulungi. Ekyamazima engoma ezo kozuulidde zisiriikiridde kyekigenda mu maaso ekyamazima obwedda be tulinda taata batuuse bannange engalo abagenyi bano tubalindidde ebbanga tubawe engalo ate kyembasaba muzikube zivuga engalatu bagabi bano abafirika bakuba engalo bajja ziyite engoma mukadde wange ekinsanyusizza ennyo kyekiriwa kwe kuntunulako bonna ne batekako akamwenyu mwenyu n'akeeno naffe twakataddeko dda kitange era ze engalo ezo z'owulira okuva ku saidiyo
tate chintano doko geranti bebabo Basajja bakabaka bambadde emitega nswera tenga n'ebiziba okwo ebiri tunabalaba bazaana bakabaka bambadde busuuti era abadde amaaso gali mu kkubo sikatabakade wange ekyongedde eddala okunsanyusa buli lwenjogera nga basanyuka ng'erinnya lyange mukadde wange kuliko abakulembedde yaliwa seotaada musajja wakabaka wampa tusanyuse nnyo okubalaba olwokuba bempegedde akinyanyimbe otyo yakutuusa mu lulimi oyogera oluliwa yogera oluzungu si lwe lwawiike nalukuba ebiraka. Dear brother, we are so happy to be here. We are so glad to have you. I'm here with a few gentlemen and ladies. We come from the Legion. Oh, that's and wonderful. And we seek for permission to also come there and you see us. Oh, it's okay, it's okay. We have come along with Ejigulaluji. Muzungu bakina batya musajusa Ejigulaluji. Ejigulaluji ekitaliyo kyono wetake. Ekigulaluji kino ekyaffe era okumala nga kizito nakitadde ku mutwe. Kati ekigulaluji musajusa bakolireyo mayigo. We have come along with culture is something that helps us to look at the door. Omusanyusa ekigulaluji mu Luganda muluzungu kyeki muluzungu kyeki eki opening doors Juncture, let me call upon some of the children of the house, Stella's siblings to come and say hello. Very happy to see you. That's why they're clapping. Thank you for honoring our invitation. Thank you for being here for Stella. Oh, good. We really appreciate it. We also appreciate the kind of welcome. We are so happy to be here. Oh, Uganda is a very beautiful country. Well, good. And you have these tokens? To identify you as our special guest today. Okay, so club, they have given us a very special token. And we shall be eating food. Those who have this will eat very good food. Good. Musajja akabaka wampasem oyina kyogamba kanzije manyi tweyagala nnyo ate kiki enyogedde ekifu abadde kugaliwo emicomo negonja clap for these people clap.
Gaza we te. Sounds of the new te. African music for the party, yeah. Bulire chikoma, kwe. Bolo, bolo, bolo. Bolo, bolo, bolo. So tell everybody, patingi is mandate. Bulire chikoma. Cynic down, pull up, I wanna joy as in Bataka Bataka dem kok. Onyeno kira kona boom. That one way of showing our joy is through dancing. So far so good, koni bajo, let me see. Hello, with everybody for you. Body just shake, bello. What is up, hotel? Selector, brother. Bello, deliver like I get bello. Yeah! Stopping at the Vajamala. Now what you do, eh? You go near a lady that you feel like. You come. You also come. You park where it's the parking of VT's Masoga Toyota. I think VT's about Toyota. And what you're going to do, because you remove the heart, hold it in the hands like this, go near your favorite choice, you give the heart, then afterwards you'll be like a gentleman. You hold them properly like this. You usher them back. Then we go back. So you're going to get one, give to the person you want. You go. You put on a hat. Good. Msajja wa kabaka abana ebali ya fizi zonga te basomye. So, oh, doctor, you're so good. You do have TLC, tender love and care. So you hold the hand like the gentleman. My other Zungwa in the new love. Nayaba Fidika Mutabe and Alava Metuzarida. Fede Twaga Quakers. Let's go. We are taking them back to the house. Zumu is a blunt and so ali. That's all it moves. Zumu is a blunt and so ali. We did you so feel. Girl, I don't give you all I got, but it's not enough for you. What? Now I be say I don't be getting off of you. Yeah, waiting be done, nothing I can't do for my. It's going to get my wallet like this. I know they follow me, but you I might have to consider. Trips to LA taking photographs. She's signed by me, then it's another. Aha. Our dear guests. Yes. We want to welcome you to Uganda. Yes. And we're very happy to see you. We're also happy to see you. Yes. Yes. Please enjoy yourselves today. Yes. And we wish you the best.
Okay. Yeah. Oh. When I was a little girl, my grandma told me that I could be just anything that I wanted to. When I was a little girl, my grandma told me that I could be just anything that I wanted to. She said that everything I work for, everything I wish for, everything I look for is yeah! Yeah. One. Okay. Then you give out like so. You give out like so. Hey. Wenga no kozo echi. Wali wo wano uno. Eguma oberenga muti gwa masanyalaze. Obanga kapande kalaga kakerenge soka libombo. Uyo. Uyo. No. There is no sitting on you sebo masanyalaze. So the men, you do the needful, do tender love and care, remove these ladies, take them back here, then you go to the house. Wee! Good while. So, this is the team that we present. Yes, the reason as to why you're here, yes. Officially. Yes. We have a brother, he's called Didi. Okay. We call him Didi, that's a short form for Didirik. Mm. Didirik. Didirik. Didirik comes from Belgium. We come from Belgium. We have heard a lot of stories about Africa, and in particular Uganda. They told us Uganda is gifted by nature. And it's the pearl of Africa. Uganda is the pearl of Africa. Yes. But what they didn't tell us that we discovered is that Uganda is a home to very beautiful, educated, loving, trustworthy. Trustworthy? Yes. Yeah, very correct. Yeah. Good. Very beautiful young ladies, and... one of those ladies is Mbabazi, Stella, Roleta. Team Didi, you clap. Banange zengalo zo ulida. Bagambe ntino wane wali yabana abarunji. Ngaluo mwana mwala Stella Mbabazi, Roleta. Stella Mbabazi. You come down to my home. You see my parents and you talk. You can't just go straight to the parents. Have a friend who will lead you to the parents. Mm. That friend is called Senga. Mm. Senga is the... Paternal auntie. Paternal auntie. Yes. So sing. For generations, this must be Spice Nico Agency. Sing is believing. Sing is believing. Banyina zenga baliwe mbategeza. Mbategeza zanti nsonga bazimanyi. Msajia kabaka. Senga tegeza nti ensonga azimanyi. Katonda. Senga, thank you. Hey. We have a lot for you, Senga. Mm. This is yours. Thank you. Yeah. Mm. Senga, this is also yours. Yeah. Senga. Ah, flat screen is on that. Container number and the SE1. Senga. Hey. Kati, fetulie no. Mm. Hey. Elije bagambira chairman yafude fe tuli musanya. Tusaba mu bagenya abo bonna abataka bagala okumanya yaliwa mukwano gwa muwalawo. Selector kuyambeko. Nanda babalala bakutwala kankuwa bwe yamukange ne nawe. Wanjula. Wanjula. Wakuba kumatira. Kumatira. Sinina kukusa kusa mutima.
Bane bigambo bino mbiwulire bulungi nnyo. Yes. Mama. Yo no mwami wa fe. Kulwange ne mwalange Stella. Zengalo zo ulire ezo. So adia. She's wondering what clothes to wear. She'll put on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she'll ask me, do I look well? And I'll say yes. Put you like a custody, but you'll go to a party. Yes. Yeah. This beautiful lady that's walking around with me. Do they need a photo? There was a time when I was so broken hearted. Wow. Love wasn't much of a friend of mine. Thank you so much. One calls me and then where's that party? That kind of love was the killing kind. So listen. Yes, dear mothers and the uncles plus the fathers, the maternal uncles, the paternal aunties, the citizens, and the friends. He's the chosen one on behalf of Stella. Gary Photography. So shots for generations. Because now, if you ask him how many people are here, he will say Stella. That is what he loves now most. Not so? Magic. Everything could seem to be new. Dance come my best and swans have a new. Yeah.
Mesmerizing like an angel. Mm-hmm. She's the missing piece in the puzzle. Otio. She's so beautiful. Mm. Mark Malinguis. Mm-hmm. Oh my G. Eh? Oh my G. Umlabwa mwenya. Naetat. Wanji. Stella. Eh. Is a true definition of beauty. Eh. She's so beautiful. Sanyi sokula wa kabite wange. Hello kabite wange. Thank you, my love, for coming. Thank you for coming to my family and being introduced officially. I respect you, I love you, I treasure you, and I'm so ready to be your pleasant wife. Thank you. Thank you very much. Yeah! Yeah! Jorge Pavel Tonel get in la Na galma codeo na galma la So happy to be here, and we really want to welcome you in our family. Okay, so now with the photo moments. You stand up and you take pictures with her. Me wanna look in your eyes. Okay, the rest, let's go.
Let's lift Didi here. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She'll put on her makeup. Adanese. Omutwalo guno. Nankusaba. Nankusaba. Ompe. Ompe. Stela. Stela. Omutwalo. Omutwalo. I'd love to take this opportunity to accept you, Didi, and his family. We are privileged to have you, and we pray that you take care of our precious bride. She's so gorgeous to us. So the fact that we've given her to you now, officially, we pray that you take care of her as a precious gift. I'll do this prayer so that your marriage becomes an example to the others. I want your marriage to be the one people best of you. When they have issues, they look at you. I want your marriage to be the light among the world lights. To outshine all other marriages. We pray this in the name of Jesus Christ. Amen. Program The Bride of Bliss. Sayo nyonyonyo ndoza oina boise okubera nga batwegattako okulaba The Bride of Bliss onako olwaleero nyamba de bwenti mu nkuba ndala nnyo tuli eri mu west sande kati biri tuli mu west twagala tubafa bakole side eyo ate tunagenda okudde no mu central tusale tudeli mu east ngobulamu mu butegedde bulungi mulabe Uganda yengagga Amanya nza Nelly Williams nkoze neke mbabazi Loretta. Njagala mbatwale nenga sina batwala. Stella yalaze love. Katiruli mwala wa love. Era nafe twakola twakolera mu bumuli obuyiwe iwao. Twakolera mu bumuli obuyiwe iwao na ye Stella alaze love, alaze class, alaze uniqueness. Yensonga rachi mubale tide onako lwalero ku The Bride of Bliss. Njagala kugenda mu studio wali. Loretta wali musisinkane naye nga bwe tugenda njagala mbayimbiremu kana akayimba obwire obwire swa daivanda obwire daivanda obugalo mtere daivanda obugama mtere daivanda Loretta obugalo mtere daivanda daiva
bannange abatolo batuula era mu bukakkamu bwotalabangako era okweri ddala obukakkamu bwennyini bwe babeeramu nibo tebali nga Nelly Williams era gweofunayo omuntu baba bajja soka obuze ku batuulaba nate wababuuzizaako dda mu lunyolo naye kati babuuzeeko bano abawanobategeera bannanga batuulaba ku Bride of Bliss ensanyusa okubeera a part of you n'olunaku olwaleero weebale okubeera nga munange gwe wasalawo nti buli lwa sande saa kasita ziwera 12 waliwo n'abamu abasalawo nti ezo ezessaawa ze baliirako emmere awo abatudde obulungi wansi nagamba essaawa ya Bride of Bliss kuba bagenda laga emmere wali ng'ate nze sirina kyendya so aba ayagala ali wamu naffe nawe tukwaniriza olunaku olwaleero Stella akoze ekyenjawulo nnyo nnyini ddala ogamba Stella Loretta Stella Loretta Mbabazi exactly aleese omwana ewaka officially luli kwali kukyala ate nga bakyala wassenga bakyala wassenga ku mulundi guli bakyala wassenga naye ku luno bazze mu maka g'omwana muwala Stella ng'aleese baani nto yakyusizaamu omanyi musala omugambo Dedlick yes Valmik Dedlick Valmik waliwo yangamba nti erinnyo no Valmis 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 yes kati gwe osobola odiganda wazanoga Valmis teluma kati gwe yaleese mu maka g'abazadde okuluvannyuma lwa ssenga okukkiriza ebbaluwa eyamuweebwa nga bwe twalaga abatuuze ate ssenga bambi namwagala buli kimu nga bwe bakimuwa omukolo guno we gubaawo omanya nti ddala byatuuka ate ne bakkiriza gwe kiri kasolaba okwanjula nga kutuuse omanyirawo tiguli omukolo senga ebintu yabituusa bulungi nnyo senga twagala okwebaza nnyo nnyini ddala ne senga ofuuwa oluzungu bannange buli omu yandibadde ne senga buli muntu yeetaaga senga mu bulamu bwe bw'atyo okay tutuuse ku mukolo baatimbye ne badda ne mukati ne beewogoma bakozesa chrome chairs ezo chrome chairs eziyina gold baziyita Dubai ate ze China tezivaayo ziva Dubai zo ziva Dubai akasente kanjimu akasente kanjimu atyo yazeetaaga akwebuzeeko nga tani mu bitiibwa bakozesa chrome chairs eza Dubai ate ne bakozesa emmeeza era eza China ezo ez'ebbeeyi kuluno tebakozesa zino zi estables bakozesa estables bakozesa estables era bw'olaba photo booth ne we babadde babuuliza ng'omutindo maanyi nnyo nnyini ddala babadde mu kala ya fene ya blue bakozesa blue shades ennaku zino nabagambako abantu bano abalabi ba Bride of Bliss nti obulamu bukyuse luli twakolanga maroon ne white purple ne cream kati basa okugamba shades of purple nti ze tugenda okukozesa throughout ne bakozesa royal purple lilac dark purple like zonna babanga abali mu shading wa art wano wali dark ne nagenda nga fading no that is how things are moving on ennaku zino era gwe omutimbi ali ku rest tv akookayize ku bwerere just kuwasasulidde masanyalaze na making a sure nti atega tv entufu kati ennaku zino bwe kityo bwe kiri shades of pink shades of blue shades of purple shades of green things like that ennaku zino oba si kyonookola whole white bulijjo otuleetera emikolo kyanjawulo ki ekiri ku guno omukolo omukolo gw'olwaleero abagole abasinga batya kalaz ezimu kala nga brown brown oyo abadde yagwerako ddala naddala abaddugavu bonna abantu batya brown naye ono omwana wattu yabadde bold enough okufuna kala eno yakozesa monochromatic gomasi eya coffee brown naye nga mulimu gold ne busikwino obwa silver obugiyambako okushininga nalabika bulungi nnyo nnyini ddala ate abamukozeko makeup bamanyi kye bakola era yavuddeyo bulungi she stood like out bulungi omanyi abagole abasinga abaagala kala purple because it's bright enough bagala ebyazze green oyo babadde bamwagadde nnyo lately naye nono teyamuleseeyo naye yamukoze eki yamwambadde naye nga okwogera ku coffee brown abagole kyemmanyi bagenda kati mweyunira kubanga yaleese ekyenjawulo ennyo neewunya n'okwebuunya ebelgium ebya gomasi yabimanya atya
ajja tukubire wane waffe. Yogera ku muzungu ono yayogedde Oluganda. Mm. Amerika mbala z'amaanyi. Kati w'olabira oli n'agamba munze sambala gomasi kubanga zigwa. Musimasi mu lulimi Oluganda, Oluganda ebikoko bipapara, biki biki biki. Naye abannayuganda rachi. Ate n'ogagenzeyo katono. Hey. Agenda n'amalayo wiki bbiri nadda ng'Oluganda alwera n'agamba nze nsi yammwe ensobera ng'olwefuuse yammwe ne bannayuganda atabatya gwe ntya oboolyawo mbutugunda ispera onange yakimalako oboolyawo mbutugunda ispera nga nno si tugunda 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 ispera nomugamba no tugunda istugunda npera ispera munzikiriza tugende mu mukolo tugende mu mukolo tulabe Stella Mbabazi kiki eyakoze ekyamaanyi mulabi waffe omulungi nkwaniriza ne ku program The Bride of Bliss. Kenshi cyane ntergukora gaza nabawe oh sinzije anshikinyeje oh nzakuma mu bikari byawe oh mana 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 we oh mana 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 we mana dore ndaje wese oh Jordan dashing well, Tindy Mazi. Oh, Tindy Chaha. Tindy Mazi. Gazaza, Mumbana Kizera, Fitani, we hesitated on the law. Movie Queen. I present our precious Jew, Stella, to you. And I would love to emphasize one thing. As we love her so much, I would love that you'd also do the same. She's, I have no words to describe her, but she's a precious Jew. That's what you should know. She's God-fearing. And when she loves, she really does. So please love her, because she already loves you. Thank you so much. Thank you. Ladies and gentlemen, Rinya Yangenze Katrin. I'm a friend of Stella and Diederik, and I promised to do the Opuba Kantandike. Banya bone basebo, abenganda ne mikwano I okuwa I Uganda, mwebale nyo okutwa niriza wano muntsi yamwe enonji. Fe wano okuwa ebobriji, tuli basanyo funyo Oko basi simkana era nokobera wamu namwe. Tuze wano oku jagoriza wamu nga Stella Ayanjola Diederik. No kwa kalana kwabe. Stella, muchala mulunji,
muomu era alabika obulunji. Wali uomu kwano musufu okutasangika toke ya chivuvu musufu unotekulo cheka ono taliko ya tebe kava mpane ya teba jiva singa chakulia chiwa mumu kati ni jula jula nga wenga ulie mire nda jomba sangi nanga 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 karedi yotula kwenye maulile kuhibande kwe baby wange akavunza tundula kuchikwanso chicho kwa chirina nchacha kubigere sicharina olito kitari. Gladly, we would like to present you with this car, so you were able to transport yourself easily in Kampala. Mama, bamu wenyeza potholo za Kampala. Aja kuita munga. Wow! Hey, mama, soko kwate, soko kube ngombe, gube ngombe, baka kase. Hey, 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 hey! Wee, wee, wee! Omutima gundu mira mama, mera bwiti nendo wosa, nenzi jukira omu kwano kuyanda kanga mula. Uwankuse, mama wange, olera chiyo, kuna ganga wesima, mama sala, chila bochange, kutufu siri kwera vila. Kampu wenyo nange mkore, mama, uwekulishe wetaka, kwa wankuza bulunji, mazima sitoma, wakuba mtaka. I got you this small gift. I knew you wanted it, so I give it gladly to you. Enjoy it. Thank you. Sebo muku. Nkuwa. Nkuwa. Nkuko eno. Nakusaba. Ompe. Stella. Mutwale. Wow. We are standing here. So did you hear? Stella Roleta Mbabazi. For the first time, I fell in love with you instantly.
from day one, we could easily talk for hours without any silence. We have the same interest and we have the same vision on life. You're a hard worker. You're always doing something to help me out or making our children happy. Even if I have a bad day at work, you're always the sunshine to come home to. Thank you, Kapiti Wangi. I feel very lucky that out of all the men in the whole world, I am the one who gets to marry you. You are my best friend now and forever. I will love you always. Wow, wow, wow. Dear Dick, in your arms I have found a home. In your eyes I have found compassion. In your heart I have found love. In your soul I have found a kindred spirit. You mama everything. I promise faithfulness and patience, respect and light-heartedness, attentiveness and self-improvement. I will celebrate your triumphs and love you all the more for all your failures. Oh yeah, imama ya baba ya ngozi chukunke ya selector out there. She's a virtuous woman. This ring is a promise that you'll never have to face the world alone. I always stand by your side. Thank you. L O O V V E. Come on, come on. Celebrate. Celebrate good times. Woo! Ladies and gentlemen, Didi and Stella. Wow. Amen. One good dance deserves another. Selection. Tania, you come here. Tania Tamara. Did you help her? You help her? Okay, thank you. Got it. My love. Been a long one, but you're finally here. In my culture, when a husband comes to visit, we always give a kado. We call it kaboka mwala. In this small basket, I have a few things that I know you like. I have a bit of candy. I have a few chocolates in there. I have Pringles, and I want you to feed on them till we meet again. We want clean. Omwana natamanyire ntogolo eyiye ntogolo sambe sambe eyiye ntogolo mwana natamanyire ntogolo eyiye ntogolo ebiddako bibaira bichawo eyi katono ngamya muzuri muzuri banange Uganda enyuma mukimanyi nti Uganda yeyo keina cultures engagga bobera mu Buganda olabanga munanga abaganda bebokka balina culture bwogenda mu batooro n'abadde eno ng'ayimba engatto bwatuuka eri abeera mugonvu bwati abeera mukakkamu satu bitaano ngatto waliwo akakayimba oba okamanyi za mutwalo wa n'engatto bwatuuka eri aba mugonvu oyagala kuyimba omuceere Banaye abantu mbakubiriza banaye bano kino kya kuyiga nga Restv Bridal Bliss twasalawo okubaleetera ebizimba ebisomesa ninga tebwonyumirwa
omwana watu ayogedde oluganda abaganda bagamba akuddira mu luyimba taluwomya bantu bange omukolo bwe gutyo bwe gubadde olunaku olwaleero tunyumiddwa nnyo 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 gomasi eya Coffee Brown efaananye bulungi ddala era n'emutuulako bulungi emerald green nayo n'enyuma nnyo nnyini ddala ayambadde omushanana mwana atu ne gumulabika bulungi gujjayo ka blue cafe kebatimbye abadde nungi nyonyini ddala DJ abadde ne vibe kwogatta ne ba vibe masters abagare photography babaddewo nnyo be bakoze ekintu kino mu maanyi amayitirivu bannange tetusobola kusiiba wano twagala ne mwami owa Caleb Moment mwami Sempijja ne banne nabo bakole kati tugenda kubasibula naye nga tetunnabasibula twagala okubasiima ennyo abagyekumiddako okuva gye twatandikidde amannya nzeabagisiibakoabatagivaako bannange mbasiima nnyo nnyini ddala njagala okwebaza nnyo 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 mwenna abalaikinze pages zaffe abalekayo comments abasubscribinga ku YouTube channel ya Bride of Bliss mukama abawo omukisa temwerabira tugenda kubeera ne repeat ya show eno yennyini ku lunaku olwokusatu 9:00 saagala osubwe mbagambye nze Nelly Williams ne munnange Kembabazi Loretta twambaziddwa abakushona designers baliwo ali ku Namirembe Road but this time around atwambazizza omwami akikuttemu omukono bamwita Patrick Oge aye atuula ku Zai Plaza kukushona naye ku Zai Plaza bweyambuka waggulu awo ne bwogoberera amadaala gagenda gakutuusa paka kukushona bakutuusa okwegamba be bantu abambaza abagole abaakabi era banaakulaba ngaoli waaaaliko bw'oba tooliiko osobola okwambazibwa abalala onoonyanoonya ku street kubaako kwaba abasente ntonotono abasobola okuyiya mu zoolina nkoze ne Regan Irakoze olunaku olwaleero wamu ne Liam Shots thank you so very much producer Loretta Given Nagai mukwano naawe tukutumiddeko nnyo tomutumidde mwana oyo akola omulimu gw'amaanyi tusiima byonna by'okola mukama akutuweera omukisa naye akatale keka amukutuweera omwami wabula bambi producer oyo gwe n'obeera ng'oproducing emikolo gy'abanna okuva January park naye nga ndaba gy'olaga komaawo naye olaba nga we balinze ogwa producer ate ogugwo musule bulungi mukama abakuumi Victor, how are you? Brian Beats. Togwa muma. Katonda jali aja kuwembaga. Togwa musubia. Katonda jali aja kuwatutia. Buliba buti, buliba buti. Katonda jali aja kuwembaga.